be. Ogenda kakozesa busanga bompe. Ogenda kakozesa kitebwe ekolako. Njako yiga mukwano njako yiga. Kati nange enkolako. Nange enkolako. Mangu zendabo nonya ntondo kwa nasira. Nako maro kwesimula. Nange bangamba mbunange ntandiko kwekolako. Bachala banange batubera mu meeting. Bangamba nyuma ma Brighton wekoleko. Nkolako. Kale mama Brighton mpola mpola ngenda kukolako. Nkuteka kolu munera ekintu ekyolumu toge ogena butuka anti bomala okampe eh hey. Nnake kati bunonga spice tabumpa tabulina ai hey. Mwana wanga ina sente tabulina spice weta yongera konte ka konze nange nino kuna merenga ba sketch queen ba sketch queen bana abeko sketch queen eh hey. Sile queen sile kusira queen sile queen bebo bebo bengamba nkati yongerako ndabo genda kwe koli mudduga ko singa ndabira mukala kati kateke wano ndabe kano kateke wano bot eh kesa andikira kano jafuna akalala anaye mama Brighton akantu kabei banange onyumira ku TV made sikulabanga ko precious lemi banange lemi onyumira nnyo mukolo olugambo ne ngamba banange banange ebintu bya mwenga binyuma nnyo oli munno tagenda mu jimu agenda right banange ageze nnyo na yalimba precious precious nze bye munkolera binyumira lakuba mwogera ku muwala wange ate sibyagala bambi mbanja kuwa level wa bwerere Mama Brighton, tuba tuogera bitufu. Manya shared kwa bitufu. Tuba tuogera bitufu. Munange. Nza sima ina kumanya. Oyo mukwano gwo. Nono nsanze ngenda. Ngenda ko. Nza nti mba nosoko kwa information. Kale. Mukwano gwo oyo gwokola naye. Kitufu oli mulogo. Mbunze. Ani yagambe. Bangambye oyo mukwano gwo. Gabriela. Hey, yangambye oli mulogo era otira nnyo okulogerewa mu mafina ogenda yo ewakula nnama ogenda yo obeera mu ssabo tova mu ssabo n'engamba lemi ngatanga bannanga mungamunganga taina musango lemi nga tosobola genda mu ssabo naye n'engamba wenna akusanga nja kugamba nze ne bagamba mbunze ngenda mu ssabo ogenda mu ssabo era obeera mu ssano gw'oyo gw'okola naye kitufu oli mulogo Mbunze, ani yagambe. Bangambye oyo mukwano gwo. Gabriela. Yangambye oli mulogo era otira nnyo okulogerewa mu mafina ogenda yo ewakula nnama ogenda yo obeera mu ssabo tova mu ssabo n'engamba lemi ngatanga bannanga mungamunganga taina musango lemi nga tosobola genda mu ssabo naye n'engamba wenna akusanga nja kugamba nze ne bagamba mbunze ngenda mu ssabo ogenda mu ssabo era obeera mu ssabo n'engamba omwana w'omusiraamu ono kyeki musawuza naye nga bw'ondaba ddala mazima nfaanana okubeera nti nsobola ate naamanyirawa era naye tomugamba sijja mugamba kati yayongeddeko biki ebirala naŋŋamba mbu era mbunno wagguddewo YouTube channel oyagala kukola sente sente nnyingi nnyo era YouTube naye erimu amalogo era kakati ogera naŋŋamba kati lemi wagguddewo YouTube channel kitufu naguddewo YouTube channel ate teyina weekwataganira ne byoyogedde Anti kakati raba tugamba mbwezo YouTube channel za Illuminati. Manange baba balimba YouTube channel ojikola noteka ko shonga kati nganze bwe wala yenda ko YouTube niteka ko shonga. Kati babo YouTube bakola batya. Si YouTube. Hey. YouTube. Utekayo YouTube kati nofuna erinya lya show era show yange bagita Stardom live show mpayo nange nabadde ne mmere mu food floss asangala mmere nze sangala nze okulya sisina appetite okusinga njagala nnyo ebintu ebikalu tuma ze banga bili na kubiri nga tolya bani manyi mmere yenja nze sente zensingo okwagala mukwano mama person satamba dena sente naye Yeta neke berere. Mnae mama Brighton moja kusanga mwe bitasangeka. Kwata, sino zija kukolera. Na yetano zoka. Mama Brighton zembadde mnazo. Obasi nonzi kulekere kubanga tezinya kyezigenda kunkolera. Mama Brighton zija kuba kanze kuterekero. Era zigula amanda. Zigula bingi. Kale webale nnyo bambi. Kale. Mukama akwongere oje. Omanyinze mukama bwaba kuwadde. Abakuwadde. Bambi webale. Kale mama Brighton.
Kati ene sima ani ya jigulida. Mse ya jigulida mama Brighton. Kale bye. Bye. Musubscribe inya kugundi ya Reipi. Reipi akoze QQ. YouTube. Akoze QQ channel. Oteka mo Reipi. No mulaba. Agende chaza aba tutu mufufe na. Mugende ku QQ mulabe Reipi. YouTube, bagambe YouTube, ba subscribing Ray P, CQQ, bojaba wabia. YouTube, ba subscribing Ray P. Elisi gade bagambe si babulunji. Kale, Mama Brighton, neanziza na ibeda babulunji, gendo nyoku mata.